hide. Give all these riches left behind, a legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Lutaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness, strength you will find. My own son, my own son, stay true. Debbie, ogenze sikusibudde nakusiibula. Abaana abawala toninze nakusiimibwa ku mirimu emitongole gy'onkoledde n'ogenda bugenzi. Oba toyagadde kukusasula nakusiima naye kasita olabyewo onodda naye nawadde ogenzi naye obadde muwoomu. Mayinisha, kaakati oluvannyuma lw'okukizuula nti fembi tuli balamu ne batukebera nga tetulina kirwadde kyonna, mbadde njagala tudde bujja tutandike obulamu obupya. Omanyi mpulira nga kati njagala kwegamba tubeere omwami n'omukyala abatuukiridde abajjudde, era njagala okkirize nkyale ewammwe n'okutuwoowa batuwoowe mu bufunze, tuve mu bino ebyobwenzi bye tulimu, tubeere mu bufumbo nga tuli batukuvu, tutukuze, tuzaale abaana baffe kwegamba nga tuli batukuvu. Oba okitegeera? So ngenda kusaba okirowoozeeko ekyo ekyokukyala ewammwe. Mpozi Nisha, ekituufu kiri nti bingi byokoze ebyekiyaaye ebyesandyagadde kuddamu kulaba, era buno okwezza obujja tubukola ku kakwakulizo katya butaddamu kulaba ku kintu kyonna kigenda kunnakuwaza. Amazima gali nti Nisha, byonkoze bingi, oba oli awo ebyandibadde bimpaliriza obutaddamu kwagala oba kulowoozaako, naye bwe ntunulatunulako mu bantu bonna bensobola okugamba nti nno amazima mpulira teriiyo omuntu ayinza tuula mu mutima gwange nga bwe wagutuulamu n'ogujjulamu. Nze njagala ebikadde tubyerabire tugende n'ebipya. Naye Nisha, singa nziramu ne ndabawo embeera yonna eyinza okunnakuwaza nga yeekuusa ku ebyo ebyekiyaaye byonna, amazima Nisha, tewajja kuba kuwannaanya, mba nkuta. Musa, teweerwe malulimi. Nkusuubiza buli kyonna kye mbadde nkola, Nisha oli gw'obadde omanyi omukadde si yenze. Ngenda kukyusa buli kimu. Musa, ngenda kwagala, ngenda kubeererawo mu bulungi n'embubi. Kino nkikusuubiza. Era
mbeerawo ne neewunya ne ngamba ne musa wange kale abadde awo mu mannya gonna agabaddewo osanga abaddewo n'obuwala obulala bwe simanyi naye n'agamba Nisha wange ye wange bwe nsibidde ekyo nno kiri rare these days okisanga. So weebale nnyo Musa kunjagala era nkusuubiza ngenda kwagala kuba Musa abawala abalungi gye bali abansinga abalabika obulungi wadde nange siisibwamu maaso naye nga gye bali abadde bakwegomba oluusi nga tebagamba nakugamba nga bakulaba ne bakwadmiringa naye nosalawo obeere nange bambi Musa weebale. Thank you for loving me. Era nkusuubiza ngenda kukola buli kimu ky'oyagala ngenda kubeera buli kimu kye wali olowoozezzaako nti Nisha asobola okubeera kino mu bulamu bwange. Obadde okimanyi nti ngenda nakuzaalira abaana bonna ab'oyagadde nga mwe muli n'abalongo. Nokakasa. Thank you Musa weebale kunjagala. That's not kwagala nange. Bannange nze nfudde kansubire tikyendayi bannaye sikyekyo mukama bannange Debbie anzibye sente zonna nange mukama katonda wange nze kiikyo nkoledde kino taata bannange sente z'ennyumba zonna zifunye kino si kituufu kino si kikiriza omuwala sente z'ennyumba zonna azibbye ennyumba yonna gye natunda sina kyengifunyeemu bannange I can't believe it kama bannange naye anisigadde wanze kati olaba Nisha okusinziira ku nsonga eri gye nkukoneddeko ey'omukolo ngenda kusaba tukole budget tumanye twetaaga bintu ki bya ssente mmeka nzompe lunaku lwa kukyala omanyi nze njagala neeteeketeeke ngula ebintu byange bibeerewo omanyi saagala ebyo byakugira nti ate ngenda kukyala ate bansondereza si ebyakudda awo ate mukyala wa Musa ffe twamusasula ffe twamugula omutwale kwegambanga musonde ate nze saagala bintu byakudda awo kukandaalirira njagala budget tugikole kati wetuviira wano tube nga tugimaze twetaagisa ki Musa noloza sigenda kwewuunyisa nze saagala mukolo tuyagala mukolo lwaki Musa nze manyi omukolo oba ogukola kusanyusa bazadde sikyo kati nze bazadde bange baafa sirina maama sirina taata siraba nsonga lwaki mba nkola omukolo kyogamba oyagala nkutwale kawundo kakubye eddirisa Musa nze saagala kusanyusa abantu batabadde na mugaso mu bulamu bwange nze bazadde bange be baali banvunaanyizibwako era be nali ntegera bali abalala yesi gye bali abo baani naye ndaba sirina nsonga lwaki tukola omukolo Linda kati gwe oyagala nkutwale kawundo kakubye eddirisa Musa si kawundo kakubye eddirisa tugenda kukola ekintu eki kimu ogenda kufuna omutwalo gwa taata ofune gomesi ya maama tufune sheya atuwoowo simple Nisha nze ndowooza twandikoze omukolo nendeeta ebintu ne bamanya nti omwami atutte omwana waabwe kwegamba w'amaanyi yeesobola naye tugula buguze bintu bwe bito by'ogambye ebyengoye zokka ika naawe Nisha Musa okusinga okwonoona ssente olaba ssente ze tuba tugenda okwonoona tusobola ozigulamu poloti okitegeera neebeera wali ne tuyiwa matiriyo n'abeerawo wali instead of okwonoona ssente ku bantu besiinaako wadde nti ngenda kubeera nnyo happy nga ndaba oli musanyufu sibalina nze muzadde wange maama wange ne taata wange be nandibadde happy ne ngamba taata wange abaddewo ku mukolo alabye muwala be bamututte oba okitegeera
kati tewali nsonga lwaki. Okay, kati ekirala mubomenye temuliimu muko. Toyina mwannyoko gwe ngenda kuwa nkoko na kanzu. Omuko? Like omuko yabanga taata kuba yasikira taata. Ate oyagala tumuwe emirundi emeka. Oba omuwadde kanzu oba omuwadde omutwalo. Sikyo kuba ye musika. Banna. Musa, gwe kyoba omanya nze bali abalala okubeera happy sikifaako. Nze kati nfa ku kintu eki. Musa wange oli musanyufu kasita obeera happy. Era ye gwe nfuka sinzeeko kati bali abalala baleke. Kasita kibeera nga kikusanyusa tugende n'ekyo. Naye ebintu by'omukolo it's a no. Ne mukyala Sikaana baze wena ng'onkubira amasimu ndi bubi akunda bakiki. Pounds webale kukkiriza kunsinkana. Nabadde nsuubira nti ogenda kweraga naye teweeraze webale. Mpozi n'ekirala nzize kwebaza webale kutamusa. Pounds olaba oyo omwami gwe wali osibye Musa. Mwagala era tumanyiganye. Mwagala n'obulamu bwange bwonna. Si gwe mukyala Sikaana, nze mbadde naye gwe mukyala Sikaana. Wulira byonyumya mbuno mukyala Sikaana. Pounds abafumbo bangi nga bafumbirwa olwabigendererwa just naye nga abasajja be bawulira be baagala ku mitima gyabwe nga gwawuliriramu emirembe ali bweru wa bufumbo bwe bwalimu. Kati n'ekyange bwe kityo we kiri. Omusajja gw'empulira gwe njagala ye Musa. Lwakuba ekyenjawulo ate ekiriwo nti akyaganya okunzikiriza naye nga ye musajja gw'empulira gwe njagala obulamu bwange bwonna era muttirako. Kwegamba olunaku aloozi mu maaso gange kunneewanira nga weeyagala Musa. Nedda. Pounds si bwe kityo bwe kiri era saagala okirowooze bw'oti. Just nzize kukutegeeza nga bwe nkugambye nti oyo Gayi mwagala obulamu bwange bwonna. Olaba omumwa gwange guno siri ready kusirika ku ekyo kyewamutuusaako nti gwe wamuwamba kuba byonna mbimanyi. Siri ready era nzize kutegeeza nti ekiyinza okunsirisa kiri ekintu ekyo ssente zezokka zisobola okunsirisa ku nsonga ezikwatagana n'ez'oyo omwami. Ssente kati gwe wuli ogwanidde ssente mmeka oyagala ssente mmeka? Njagala miliyoni 2 lwenja okusobola okusirika. Guno omumwa gwange gwaluwewere nnyo. Oyo okuteeka kutu emugwe. Yensonga lwaki ze nkusabye nzimanyi bulungi. Ate making sure nti Sikaana talina bimanyako yadde akantu akatini we kati. Zino ensonga zirina kuba wakati wange naawe. Abantu aba babiri. Mukyala Sikaana. Anyway, nja kukubira essimu. Ndowooza ebibadde bikulesi ne otambula n'ogenda. Anyway, ngenze naye nninze kulaba message ya ssente. Bwe mmala ogiraba nti nja kusirika. Ne bwe mba sigirabye ku nsonga z'oyo omusajja ntabuka. Sikaana. Daisy, nkwebaza okumbeererawo mu mbeera yonna gye tuyiseemu, mu mbeera yonna ebaddewo paka lw'empangu. Lwowangudde kyogamba wali watandika okusiba akapapula nga simanyi ogenda mubibanda papula atandika osiba emipiira. Daisy, abadde kinaawe oyo gwatabadde tamanyi lutalo lwe mbaddemu okuza omutima gwa Musa? Okuza omutima gwa Musa. Daisy, tomanyi kyonkoledde okimanyi kino obaddewo paka lw'empangudde. Naye Misha, nze ndowooza bino byonna byonna ebintu wali wawangula ddanga tomanyi. From the beginning you've been a winner in this thing. Naye lwakuba munna. Daisy, gwe kyoba omanyi abeerawo neŋŋamba naye ebintu byenkola lwaki mbadde mbikola? Malala nabusiru oli.
Malala. Nabutalo uli. Just no days ndi happy. Njagala kukola buli kimu Musa kyayagala, njagala kumusanyusa, njagala kuwulira nga afiringa nti ali loved by me. By you. Number one Nisha. Olaba days. Tukola ebintu. N'otuuka ne wejjusa n'ogamba ne kakati. Oba n'otuula emabega n'ogamba ne kakati biki bino bye mbadde nkola. Olaba sometimes abakazi tulwawo okufuna abantu abategeera. Okitegeera ate woofuna omuntu ategeera ate gwe otandika okukola ebintu by'ekisiru. Kati abantu abalinga Musa, omukazi ategeera nakwatira ku musajja alinga Musa tasobola mukuddiza. Okujjako nga ne Musa naye ali bwatyo okitegeera. Naye bw'abanga abadde akwagala nga wanziriddemu. Manage sikikiriza nti Musa kati muyina mu 5 era nze agenda okuba nga amukwasaganya. Naye nze nno ndowooza bw'oliddamu ne weemamaaza chance comes once. Omukisa bagukuddiza omulundi ogwo. Kati gwe bw'oluddawo n'oddamu ebyo n'olowooza nti no muneekano kagenda kubeera kazannyoko. Uwa kwoluno nnaali mukwatako ali mubalula bubaluzi. Daisy kino nkikugamba. Bw'olinda banga nzizeemu embeera z'ekiyaye zonna. Mpita omusiru. Ologose. Toli ziramu kundaba nti nno nkukuta n'akasimu mwate simanyi nyina bano simanyi kabuto gwe nafunye. Musa obulamu bwange kati buli ku Musa. Kwebuuza bana badde ku likooti. Madam Nisha, kyembulira mu byoyogedde byonna nti olokosa obuyaali. Sisobola wadde okubusongako bwenti. Mubadde bukwegezaamu okutta. Tebulina makulu. Bukulesawo omuntu ategeera n'obuuka n'omuntu atalina makulu. Mutuufu. Oli mutuufu. Kati can you imagine singa kale nasalawo n'okugenda n'omuntu era ne watandibadde Nelson kuba tole munnange yanvaako. Ng'akwagala. Musa akwagala. Nkuwulira ebigambo bino bulijjo mbadde nga njija mbigamba. Ate mu bulamu bwe oyinza obutaddamu kufuna muntu nga Daisy. Nze Kadaama kubuwulira. Nze munnange mbaddewo nga nkubuwulira. Naye Daisy okimanyi from the beginning. Gwe munnange. Bwe ombeera bw'oti ku kiddo. Era nange abasalaleka kange. Ebyo byatugenda bisootinga. Bw'ogamba. Nze gambye ekintu ekikolagana n'obuyaaye. Kikomye mu bulamu bwange obuyaaye. Mwawudde. Yes. Ebyaddala olokosa obuyaaye. Sikiddamu era gwe buli kimu ky'obadde omumanyimu nti no Nisha akola kino mu buyaaye. Sikizaako mukono. Ojja kuba witness wange. Mpozi n'ekirala. Tuleka tusuubirayoko ku bagenyi. Kozi Musa engeri esimu gye yakaddako. Obwedda mpulira buli muntu kwayogera naye amulagira come home ndi waka jangu osange waka. So ndowooza ogendeko mu katale ofuneyeko ku bintu. Tufuneko ku bintu ebyenjawulo variety things. Ate nange mpulira njayana nyumirwa nnyo mufumira ekyennyanja. Ate njagala siika kisiika. In the fields where the stars collide, Lutaya's greed could never hide. Kivundi's riches left behind, a legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Lutaya wanted silver.